Wano wazimbye bino ebimenyeddwa olwaleero yali yateekawo bu containers ne tumuwoninga ebbanga ddene nnyo naye n'asigala ng'abutaddewo ejjooga eringi n'aggyawo bu containers ate n'atandika okuzimba manufacture. Ndowooza ekirwadde kisobola kukkirizagenda nakyo mu maaso era kino kibeere kyakulabirako eri bonna bonna abalowooza nti balina amaanyi mangi nnyo mu kuzimba tutandise operation mu Kampala ey'okunoonya buli muntu yenna ayina ekizimbe nga tekiri mu mateeka. Nti nga KCCA tetuliiwo kulemesa ba developer, tubaagala nnyo tubeetaaga naye tubadde tubasaba nti bagezeeko okulaba nti bayita mu mateeka amatuufu. Offices zaffe weeziri, wano eza physical planning, eza engineering, teams weeziri. Tetwagala kujja nti wazimba mu Christmas ng'olowooza nti kigenda kuyitawo. No, jangu wano mu KCCA offices weeziri esobola okuyamba okulaba nti okola ekintu kyo nga kirungi ate nga kiri mu mateeka.